Omanyize nabagamba eno regime ya Robert Kyagulanyi Ssentamu egenda kutawanya Museveni paka olunaku lwagenda okuva mu buyinza. Ate nabagamba nti Museveni agenda kuva mu buyinza nga naye yennyini takikkiriza. Lujja kkeera bukeeza olunaku olwo nga tali mu buyinza nga takyafika ggwanga lya Uganda. Ensi yonna yeewuunye eyanaamiri ate nga teruli wala. Kakati bagenda ne bakwata Alex Waiswa Mufumbiro nga baagala omulemesa okwesimbawo. Naye nga tebakimanyi nti there is another Waiswa Mufumbiro. Kakati oyo Waiswa Mufumbiro ne mumukwata ne mumuteeka mu kkomera paka elections zikuggwa nze mbalayirira nti akalulu ajja kawangula yonna gyali. Kubanga there is Waiswa Mufumbiro, another Waiswa Mufumbiro. Ayogera nga Waiswa Mufumbiro, afaanana nga Waiswa Mufumbiro. Mu butuufu ntunuulidde omusajja ne ŋŋamba Waiswa Mufumbiro is out of jail. Nange nenkyewuunya ebbanga lyonna basenga bafumbirira emboozi ku Waiswa Mufumbiro. Okitegeera bafumbiridde emboozi nnyingi nnyo. Okitegeera addeyo yeesimbe waabwe. Lwaki omusoga ajja ne yeesimba wano? Nenga wano waliwo abantu bangi nnyo abatali ba mu Buganda wano ba mu Central Region abazze ne beesimbawo era ne bawangula obululu. Basalimu Uhuru mubawulira bannyaka nabo bonna bazenga beesimbawo nga tebaboogerako. Okitegedde nennyeko Deriki oyo yeesimbawo ko tebamwogerako. But Waiswa Mufumbiro olw'okuba abadde voko ng'ate musuutibwa mu NUP babadde bamukuba right, left and center. Paka lwe balabye nga byonna biganye ng'omusajja akyali w'amaanyi ku ground ne bagamba akasajja tukakwate bukwasi. Omanyi Museveni ekintu kyasinga okweraliikirira ku mulundi guno akyannyo abantu abali voko, akyannyo abantu abasobola okukomandinga. Ali mu kubaca era abo bakomandazi ab'enjawulo agenda mu maaso n'obbakwata ng'abafumbirirako ekiboozi. Kati n'omunne ekisinga n'okunneewuunyisa Waiswa Mufumbiro emisango gye bamutaddeko musajja watunde ku parade teyaliiwo oba yalina mu Amerika eyo. Ebyo byakolebwa nga Waiswa Mufumbiro ali mu Amerika, ali mu USA, teyaliiwo mu ggwanga lya Uganda. Naye era obusiru bw'abana abasajja gwe musango gwe bamutaddeko ne bagamba mbu yeetaba mu kukola dduyiro atakkirizibwa mu mateeka. Omusajja ataaliwo. Tunulira omusajja Kulayiji ono ng'ayogera mu butuufu sometimes noonya wajezija respect gye nnyinza okuwa Kulayiji n'embula. Kati ze Kulayiji nkuwe respect etya? Tukkirize nti omusajja teyaliwo, yali mu US. Ebyo byonna we byabeererawo. Waiswa yali mu US teyaliiwo. Ati mwamukute ne mumuteekako emisango gye gimu. Okitegeera byonna mujja kubikola naye mwerabidde ekintu kimu nti eno rigimu gye mubiisanya nayo eri mu kiseera kyayo. Weegenderezanga nnyo omuntu ng'ali mu kiseera kye. Weegenderezanga nnyo omuntu ng'ali mu tayimu ye, omuntu ng'ali mu kiseera kye, omuntu ng'ali mu budde bwe abeera muzibu nnyo. So mugenda kulwanagana ne generation gye mutasobola kulwanagana nayo. Nze nabagamba nti forces zirwanyisa Museveni n'akabinja ke tewaliyo muntu yenna amanyi gye ziva. Ne His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu tamanyi forces ezo gye ziva. Kati muganda wa Waiswa Mufumbiro avuddewa. Okeera ku maca nze banange neewuunyiza. Okeera ku maca nga nange neebuuza bagenda kunominatinga ki? Ani gwe bagenda okuveetinga? Nga nange nkyakyebuuza mu butuufu mbadde surprised okulaba ng'ate muganda wa Waiswa yazze mu vetting naye munakwata Waiswa era yagenda okugenda mu campaigns because there is no Kato and Waswa. Okitegeera abo tewaliwo kibaawukanya mpozi nga nono mugenda kumukwata ate munamuggulako musango ki? Mugenda mussaako musango ki? Okitegeera bannange eno regime ekozesezza Museveni ebintu. Eno regime ekozesezza Museveni ebintu. Olaba nalabye ne Kulayiji ng'atuuse n'okugamba mbu kati bacandidates bonna abeesimbyewo ku bwa president bagenda kuumibwa SFC because tebaagala Kyagulanyi kubeera n'abantu. Baagala nnyo okusiga ekifaananyi kitalina bantu. Ekyo newe mulikola mutya newe mukirikola mutya? Omwana ali mu budde bwe abantu abayina. Kati mwagala muteekawo SFC kuba abantu babeere mu mita mpanvu ekontrolinga emizindalo ekontrolinga buli kimu olw'okuba mwagala okulaga ensi nti talina buwagizi. Naye kamba jjukiza omuntu kasita alibeera ng'ali mu budde bwe. Tosobola kulwanyisa muntu ali mu budde bwe. Kasita obudde bwe butuuka wallahi teriyo kiyinza kuyimirira mu maaso ne bw'okola otya. Kakati eno generation gye mwagala okulwanagana nayo ebali step ahead. Kyagulanyi abali step ahead. Byonna mubyogera abalaba. Mukozeseza simanya CBS, mukozeseza BBS, ezo radio z'obujjajja, abantu ba NUP mwabagoba ku ezo radio kubanga mukimanyi nti bituuka mu kyalo. Naye kati awensi yavaawo dda twabeerangawo ne tulinda amawulire g'essatu ku CBS. Ani akyagalinda? Ani akyalina obudde bw'okutuulawo ku radio ndi awulinda amawulire? Ebintu byonna biggwera wano ku simu kati tukyabalemu okutegeera. Naye eno generation bannange yo mugiveeko. Simanyi na muntu yakiyiza atya n'agamba nti kati gwe oyina okugenda mu vetting. Bannange Kyagulanyi mu butuufu nedda Kyagulanyi toli wa bulijjo, toli wako planet Earth. Ge mazima Kyagulanyi ebintu byakola akyusizza ebintu mu ggwanga lya Uganda. Nze nkyewuunya n'okyewuunya. Ge mazima nkyewuunya.
kati batudde batya ne bagamba nti muganda wa Waiswa yalina okugenda mu vetting naye munaamugalidde Waiswa ebbanga lyonna muganda wajja kugenda mu kalulu anoonya akalulu ate bannayuganda bagenda kuwa Waiswa akalulu wadde ali mu kkomera kubanga n'emisango gye mugiwetekako omusajja teyaliiwo musajja ba yalina US mufumbiridde emboozi nkomawo mulina gye mufumba ennaku zino mbalaba naye kakati mbadde siina budde bulungi naye bibadde binkutte byatadde kanzije mu vidiyo eddako mbaagala nnyo peace